Omulangira Richard Ssemakookiro ku ssomero lya Outspan Primary School e Namulongo atuukiddeyo mu ssanyu Nanduulu eno abadde agenzeeyo okutongoza olutambi lw'ennyimba olwatuumiddwa Ssemakookiro ensuubi lya Buganda. Eno abaana bamusanyusizza nga bayimba oluyimba lw'atongoza nga bw'abakubira mu ngalo. Mu kwogera kwe Ssemakookiro asabye abaana bulijjo kuwa bazadde baabwe ne Katonda ekitiibwa, abasabye okusoma ennyo olwo lwe banaatuuka ku birungi bye beetaaga. Abaana Omulangira asaze keki n'agabula bato banne. Ate minisita w'ebyenjigiriza amatendekero aga waggulu Dr. John Chrysostom Muyingo alabudde abazadde obuteekwasa bbula lya nsimbi nti lye libalemesa okutwala abaana mu masomero. Akakasizza nti gavumenti oluvannyuma lw'okuteekawo enkola ya bonna basome okuva mu masomero ga primary ne secondary ate eyongedde ssente mu nteekateeka y'okwewola eza yunivasite nga kino kisobozesa buli omu okufuna obuyigirize. Abazadde bonna n'abayizi abasobola okusoma tuleme kwekwasa kintu kyonna kyonna kitulemesa agenda kusoma nti wali sente. Kuba gavumenti sente zitaddewo mu primary, mu secondary ne ku university ne matendekero amalala. Muyingo okwogera bino abadde ku ssomero lya Paul Mukasa ekigunga Seeta Mukono ku mukolo gw'okwolesa ebitone. Annyonnyodde abazadde ebifo mwe balina okufuna foomu ez'okwewandiisa okusobola okwewola fiizi. Ogenda mu offices zaffe oba ku website ya Ministry of Education oba mu Centenary Bank n'ofunayo foomu n'ogijjuza. Ku mukolo guno abayizi bavuganyizza mu nnyumba zaabwe nga bayita mu nnyimba, emizannyo n'amazina. Nannyini somero lino Reverend Peter Bakaluba Mukasa annyonnyodde bw'ati, okusooka ebintu bino biyamba okuzimba brain z'abaana bano, zibayigiriza okuyiga competitions. Yo musumba w'ekkanisa ya Lubaga Miracle Center Robert Kayanja akubiriza bannayuganda bonna okubaako we batuusa eggwanga lino. Bino abyogeredde ku mukolo waguliddewo ebizimbe ku ssomero lya Miracle Destiny High School eneggulumya migadde gy'abadde omugenyi omukulu. Kayanja abadde ne mukyala we Jessica Kayanja ng'omukolo gwetabyeko n'omulamuzi Catherine Bamugemereire ne ba support tusobola wagira what is already happening ekiriwo kati. All they need is more land, ettaka lyetandise ddala emirimu to build more classrooms. Omutandisi w'essomero lino Pastor Robert Nabulere yeebazizza bakayanja olw'okumukwasizaako muli kimu. Buildings have been completed. That building was built from 1st of November and completed by the 29th of February. Kayanja atemye vunike awagenda okuzimbibwa ekizimbe ekirala ng'awaddeyo dola 10.